waliwo ekyokula birako umusajja mukubi kyatuwadde nga tuli Ebulaya yagambye nti bo bakuzibwa bayigirizibwa nti bwolaba enswera nga zeetalirano zeetalirano n'otunula nga waliwo empitambi tweleeta ate gyesidduuma okufuuyira nswera aa kwata ekitiyo oyolewo empitambi eyo yereeta enswera enswera zijja kuvaawo so twagala tujyewo ekizibu kiri ekinene bino ebirala bijja kutereera ebyo nno bibadde bigambo bya mukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine buli omu akubitaputa mu ngeri ye wabula ng'omu mu ngeri yange nja kugamba nti Bobi Wine alambuludde ekitufu bannayuganda kye mugwanidde okubeera nga mutegeera buli bikyamu byonna ebikolebwa mu ggwanga lino oba byankulaakulana oba byabubbi na bulyake oba byamagye oba bikoleddwa ebitongole byonna mu ggwanga lino problem yonna ebeetunuulidde omuntu omu bwabeerawo loophole mu byokwerinda by'eggwanga Uganda tulina kunenya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwabeerawo embeera mu bya education etali nnungi tulina kunenya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwabeerawo embeera ey'enguudo embi mu ggwanga lino Uganda tulina kunenya mwami Tibuhaburwa bwabeerawo embeera ey'amalwaliro okubeera nga tegaliimu ddagala ko n'abajjanjabi byonna tulina kubinenya ku muntu omu kubanga taata mu maka yaba akulembera buli kintu kyonna ebitajja bulungi tebagenda bitwala wa maama bawawaabire wa maama ewa maama batwalayo bino maama gundi ankubye maama gundi alwanye ne gundi naye wa taata ye watuukira buli major problem eberina impact ku maka n'olwekyo naffe ebitunyiga ng'eggwanga Uganda okubimalawo byonna ne tugamba nti kakati tuteredde meme tuteredde mitima gyaffe tulina kutandikira ku mwami Tibuhaburwa kuba ye major problem Bobi Wine abadde mulambulukufu mu byayogedde era wano wawabulidde n'abayimbi n'abagamba nti mwe bayimbi mwe temulaba nti muli b'amaanyi naye buli b'amaanyi lwakubanga Kyagulanyi yajja temwali badde b'amaanyi era mwali badde n'okwogerwako temwogerwako Kyagulanyi Bobi Wine ababutalaga maanyi g'abayimbi ge bayina mu ggwanga naye kuva omwaka gwa 2017 Kyagulanyi bwe yavaayo n'agamba nti kafuke mmemba wa paalamenti mwami Tibuhaburwa lwe yategeera n'agamba bulijjo n'abayimbi bayina amaanyi bwe gati mbadde mmanyi bakubi ba bidongo era nga badongo nga bwe baabayitanga awo yategeera n'agamba kati kandeete bano abayimbi bennyini bayimbi banne ate balwane ne muyimbi munnaabwe banyambeko mmukuba ekigo bambi tebaamanya magnitude ey'amaanyi Kyagulanyi ge yali ayina era ne Tibuhaburwa newankubadde yafuba okulaba ng'ayita mu bayimbi olwaleero ne bwanaarikuruutinga abayimbi bonna n'abamalayo nti meeting yabadde ya lunaku lwaggulu baabadde mu meeting yaabwe yakafubo yaliyo ku lunaku alwali lwakuna baatula mu meeting wali entebe ne babaako bye bakkaanyaako abamu ne baweebwa n'obukulu omuyimbi ono obanya mutoro n'afuna obukulu oba agenda kuwabula biki owa pitu gwe nange naye ng'ebyo tubitadde ku mabbali baako ky'olondamu gwe munnayuganda obulyako obuli mu paalamenti y'eggwanga kimanye nti nnabuwoomyemu omutwe ye mwami Tibuhaburwa mujjukira bulungi omukulu eyabadde Bukedde ya ebbanga eritali ddene emabega n'ayimirira ku katuuti n'awaana Anita Anet Among n'agamba naye Anita Among oli mulungi mpulira emirembe nga nkolagana naawe kuba ofubye okugatta akakiiko akakulu akafuga eggwanga lino ne paalamenti y'eggwanga naye ng'ebyobulyake tabyogerako bwe yali ekkololo yavaayo n'agamba nti alangiridde olutalo ku bulyake n'abo abakenenula eggwanga Uganda abannayuganda bwe beeyiwa ku nguudo okumuyambako ne bagamba nti ekimala kw'olangiridde naffe tuli wamu naawe katuyimirire naawe tugende ku nguudo tukuyambeko okulwana yakwata bakwate n'abaggalira mu makomera n'omugaka kati muntu ki atali yagadde kubeera ng'ayambwako ng'ayina omugugu gwe yeetikkidde ku mutwe obwereere ne tugamba nti ffe bino bye tuli mu kkola tubikola ku lwa ggwanga bw'obanga ggwe akulembeddemu okulwanagana n'obulyake n'otulaga nti oyina ne boggalidde mu makomera ne tugamba nti baggalidde mu makomera yandi banga ayina byabavunaana ebyenjawulo kuba abavuddeyo ne tumuyambako okulwanagana n'obulyake ate atukutte atuggalidde mu makomera ne tukubwa embooko
obubonero bwonna olwaleero obuliwo gwe mu NRM akyatembeeta NRM, njagala okugamba nti ogenda kufaananako enswera etategeera egenda n'omulambo mu ntaana. Muleme kugenda mutyo kubeera buried with the NRM government. Wake up, gwe mulanga gwe ngendo bakubira. Robert Kyagulanyi Bobi Wine mu bigambo bye abadde awabula abayimbi era abagambye bw'ati, ngenda kubeera nga mbikuwa obyewulirireko nga tetunaba kubeera nga tweyongerayo. Bangi mugenda kutaputa akempitambi. Empitambi Kyagulanyi gy'abadde ayogerako okugoba buli kintu kyonna ekiri awo okumpi ekijja kibungeetera mu bbanga, ne bano bonna bonna abali yake okubagoba, okugoba bano abeewadde amaanyi amangi mmaje, waliwo n'abatamiirira mu ggwanga Uganda. Omuntu n'akeera ku makya olw'okubeera nti atadde omwenge ku mutwe n'awandiika ebintu ebitategeerekeka. Gwe kennyini ogamba oli patriotic era olubirira eggwanga lino Uganda odikulembera, ovaayo otya n'oyogera ebigambo ng'olaga nti oyo yenna atakuwagidde era oyo yenna alaga nti nno toli fit kubeera omu ku abo balina okukulembera eggwanga Uganda, bw'ona afuuka alikulembera ajja kajjuutuka, then eggwanga tulagawa? Kyekiri kye nabagambye emabegako ne mbagamba nti abakulu bano baalina enteekateeka yaabwe ey'offutubbala ku Uganda emyaka 50 era nga baagala bafuganga bw'olaba obwannakyemalira bwe buba, nga baagala kubafuganga bw'olaba abaddu. Ku mulundi guli emabegako abaddu baatundibwanga butundibwa, kati feke nnyini bannayuganda olw'obuddu obututeereddwako wano e Uganda tutuuka naffe okwetwala ne twetunda mu buddu mu UAE. Baana bameka abafulumye ne bagenda? Abaana bameka abali educated? Abaana abayivu abavudde wano mu Uganda ne bagenda mu UAE ne beetunda? Kubanga bw'oba oteeka omukono ku contract eyo bakuggyako n'ebikwogerako, n'otabeera na option yonna yakwata kkubo kuddaka. Be baba balina obulamu bw'omu mikono gyabwe, okwo kwe bayita okwetunda kwennyini. Olwaleero bakulaga nti ebbula ly'emirimu eriri mu ggwanga Uganda balemereddwa creating employment opportunity wano mu Uganda, wabula bakulaga bagende China, bakulaga bagenda mu mawanga amalala agali okumpi wano ate bakutondereyo emirimu. Naye nga n'omu China gye bagenda okutondera emirimu alwana kujja Uganda abeeko byakolera wano, kati n'obagamba entegeera yammwe ya kiboggwe. Nabo wa UN report eya buli mwaka eraga amawanga agavuddemu abantu, walayi nga Uganda mweri, nga bagamba nti emitwalo 12 mu 14 egy'abantu gye gyakafuliinga Uganda, ng'ekibaleetera fuliinga okuva mu Uganda according to the UN annual report eyafuluma omwaka guno, ng'ekibaleeteddwa fuliinga Uganda ly'eddembe ly'obuntu erityoboddwa, obumenyi bw'amateeka obuyitiridde, ebbula ly'emirimu n'eggwanga okubeera nti eritebenkedde. Enkyanga owulira Tibuhaburwa Katuuti, abagwira tubaagala wano mujje mulete kapito wammwe, abagwira naye muntu y'omu amawanga gonna manene walina okuva abagwira abalina okujja okukola investment mu ggwanga lya Uganda gamutaddeko tera alert, gataddewo travel advisory. Amawanga ago mwe mulina okuva abagagga okujjaano mu Uganda n'omugamba nti oke ekyo kale tukivuddeko, n'owulira nti ekitongole kya wano ekya Uganda Investment Authority kye kimu ku bitongole ebibbirukulwe, ne tuva ku ekyo ne tudda ku ky'ebyokwerinda. Ogenda okuwulira amagye akatambika afulumye nga bannamagye bagenda okuluutinga hardware, n'owulira akatambi akalango okalabye ku mikutu emigattabantu nti kafulumye nga bakuba omu China nga bamubbako bbaagaye, n'owulira akalanga kafulumye nga bakuba mu Yindi nokakakati bano abayindi n'abachina abanaalaba ebyo, nga ne gye buvuddeko waliwo n'omugwira omulala eyafiira mu Uganda ng'ali ku tour eri mu Queen Elizabeth National Park. Mujjukira bulungi yali ava mu ggwanga erya UK mu kibuga London, oyo ye yaleetawo embeera etaali nnungi era kuva olwo UK ya issuing alert negamba abateekateeka okugenda Uganda mwina okutunnyonnyola ebibatwala mu bulambo lukufu. N'olwekyo baganda bange, mwe abayimbi abaleeyo n'abalala, mukimanye nti ffe problemu enkulu gye tuli mu kulwana nayo ye mwami Tibuhaburwa. Tetutunulidde mmwe nga targeti, newankubadde nti ate mmwe mutunulidde Kyagulanyi nga targeti yammwe. Kyannaku nnyo ntera nnyo okubawo ekyokulabirako nti muli ku muti waggulu naye mugutema nga muvuunikiddwa muti, implying that omuti ogwo bwe gunaagwa nammwe mugenda gwirako.
Kyagulanyi kumanyi geke mwali nyira era kwe mwafunira bargaining power. Olwalero mulimu kujjawo bargaining power yamwe mune copyright lo mujagala ne copyright lo temwirabira nti mwajigula obuwumbi nkaga ne baba wake bitundu atano ku buli kikumi ebyo obuwumbi nkaga. Baganda bange kanneme kulanda ga nyumba ebigambo bya Bobi Wine bino tubirabe ate mbongereyo mbirala nzo kuvayo nga artist chayongera okulaga aba batufuga nti abayimbi omulimu gwabwe sigwa kuimba buyimbi na kuzina wabula baba tegera ate nga baba tegera era naba abakola ebikyamu baba tegera jesi basasulwa basasulwa niba chuse ebigambo byabwe kuba nabo binyini bwoba otunudde mu byafaayo byabwe baali bayimirideko ku mazima baali boogeddeko ku mazima in fact baali bayimbyeko ne ku mazima so I would say okuba nti ndi artist ekyo kyaba kikinga ne bamanya buli artist asobola okuvaayo ne bagaa katika tubasidise nga bukyali bwe neesowolayo ne nzija njogere kula fefena bata ndiko tutekenga serious chovola bakati abayimbi baba consideringa musebe newe ya lisinkana kaba imbi ya da yaka ababayi ya ita manyi nti waliye ni ba artist nekati ya manyi je tuli ila talekera au kustokinga abayimbi talekera au ulida chikabiri abayisi juzi ya passinga 30 billion bazuwe ba artist si gamanti no abagala nyo naye kubanga ayagala bagula ayagala ba compromising kyenuza singa ba artist nabo bali babira banga bwembira ba yandi bad opportunity yabwe ugamba okay twagala we nkola egendo tuyamba si yakutuita tuwayo ate kyandi bayambye kukubera neteka yes amateka tebaga wanyo chitibwa newe riba au otubako ne wotandikira okubanja ezizo neka kati abayimbi usanga abasajja abebitibwa betwaya galange nnyo ba Lord Fred Sebatagwa nga great man nosanga ntibafunye mu ati wabwe kubanga tewali nkole eyo ate n'abatufuga baagala nnyo ba artist nga bawololo baabwe baagala baba reducing ku nsonga baba reducing mu busobozi baabwe ne manyi gaabwe so nze bwe navaayo ngomu ku bo nenjogera ebituluma ha kakati abatunyigiriza n'agamba kati nkoze ntya n'afunayo ab'omululu abatonotono abayite bagambe kati mwe omulimu gwammwe kunafuya na kulwanyisa ono ayogera ebibaluma naye bwekyo bwekibadde so nze ndi glad ndi olaba n'ekigambo geto nakyo kyabeera respected n'aba Museveni nga bamwandikidde obugambo gabula ababuladi mwena abakyali bange ngamu aha ono ayidde abulako majani so it is good tetusobodde n'abantu abaali banyomebwa okuweebwa ekitiibwa gye buvuddeko nga bannaffe bano bakinyoozi ba Eddie Mutwe bano ba Macheta abavuzi ba boda nga tebabawa kitiibwa ne kakati nsi yamanya nti bamataringa kye balina okukola kwe kumanya nti tebamataringa bumatalinzi byagenda kuwagira naki naye nabo bategeera bamanyi kye baagala ebyo byonna nga byogeddwa Robert Kyagulanyi Bobi Wine bangi tebamutegeera bwe yavaayo n'agamba bannayuganda okubeera nga bayingira ebitongole ebya gavumenti omuli ebitongole ebyamagye n'ebitongole ebirala ebikuumaddembe Bobi Wine olwaleero kyaddaaki bino yabyogerera mu ggwanga erya Canada ebbanga eritali ddene mabega era nga bwe yabyogera ne mu America n'abagamba nti mu abavubuka abayina potential abayina obudde okuddayo okufuuka abayivu muddeyo mufune ebitabo kuba tugenda beetaaga mu mulembe oguddako ndi omu ku abo abawulira obubaka obwo era ndi omu ku abo abagenda okugoberera obubaka obwo ŋŋende nnyongereko ku bumanyirivu bwe nnina kubanga nkimanye bulungi nti tewali we ŋŋenda kufuna mulimu mu gavumenti ya Kyagulanyi nga tewali bumanyirivu bwe nnina mu kintu kyonna kakati naawe ali eyampulira muvubuka munnanga aleekaana muvubuka munnanga agenda kukubo nga bwe batugamba nti tuleekaana muvubuka munnanga gwe bayita huligani njagala okukunga okwate kkubo oddeyo obeeko kyoyiga obeeko kyofuna academically nti time bwenaatuuka bagamba opportunity konkona ku mulyango naye opportunity
ebera netefutefu okuyingira ewoyo omwetefutefu. Nolwekyo nawe aliye yampulira, government yano nebwenakyuka nga toyina buyivu, nga toyina bumanyirivu mu kintu kyonna, ebbula ly'emirimu gy'oli kyekimu ku bigenda okuluma. Kubanga togenda kubeera na bumanyirivu bwonna, toyina ogenda genda kola. Nolwekyo mbakuutira nnyo nga tuwulira ebigambo bino Bobi Wine ng'abakungu okubaako gye muyingira temwerabira nti n'obuyivu kikulu, n'okubaako na academic document gy'obeera nayo obeere ng'ogattako buli lunaku buli lunaku. Ate olaba yekyagulanyi ku myaka 40 yatikkiddwa diguri mu bwamateeka. Fa abakyali abato lwaki tetugenda ne tuwongerako ku bye tuyina? Bagamba gakuweebwa munno okukwali kutugamba. Teyakola nga tibuhabulo yabagamba nti mukwate mmundu. Mu kanyomero ke kamu Bobi Wine avuddeyo n'ayanukula kwaba abadde boogera ku byakalulu mu lwaki NUP enyigira mu kalulu. Nalaba retired Dr. Kano Kifefe ng'agamba mbu ye tali rede kubeera ng'akwate kkubo genda mu kalulu. Naye ennaku ntono nnyo emabega babadde balonchinga political party mpya era nga balaga nti nno baawukanye ku Forum for Democratic Change enajja na nkumbi. Era nga balaga nti beteefuteefu okugulawo political party empya, implying that bali ready okubeera nga baleeta presidential candidate eyatugamba mbu tagenda kwetaba mu kalulu. Yaweebwa emyaka 20 nga bannayuganda bamubirivingiramu, nga yaliko akaliro, nga yaliko favor n'omukono gwa Katonda. Naye tetwamanya nti retired Dr. Kano Kifefe yayina atebe yali akolera behind the curtain. Nolwekyo nga nfundikira kamba w'obutambi buno mbuote buliro. Ebino ebigambo bikulu nnyo era ogwano bireflectingeko gw'omuvubuka, gwe munnayuganda aliyeyo mu ghetto, gwe munnayuganda aweddemu hope. Njagala okugumya nti tekinnaba kukeerewa. Eggwanga Uganda terinnaba kutuuka ku point eya break even. Wetuli tetunnaba kukeerewa. Tuli bulungiko bwe tunaakola enkyukakyuka mu leadership eyeggwanga lino mujja kulaba buli kimu nga kitambula malidaadi. Embeera embi eno gye tulimu tugirimu lwa abatufuga, naye eggwanga lyo nga lyo lyebirina. Eggwanga gagga era Uganda yalibadde teyeetaaga kwakwa yalinga looni wantu wonna. Olunaku lw'eggulo nga nfundikira nabagambye nti eggwanga erya Russia liyawadde UPDF miliyoni kikumi mu dola. Lwaki? UPDF bagenda ne bakola increment mu payment y'abamajje, naye nga ne budget gye tuyina tuyina kumala kwewola okubeera ng'ejjula. Lwaki increment eno yateekebwawo? Ebyo byonna bikolwa mwamitibwa abulwa okugula omukwano eri bannamajje kubanga naye ategedde nti babadde bamuvuddemu. Kambalekera obutambi buno neme kulanda garuga baba mpere bikira obuguru bw'eggongolo ne mujja kadata abanyongererewo olufukunya. Antutambula ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua gwe naine embeera muyite etali nnungi, munonyeko ku namba ye akulombere eddua embeera ejja kufuuka maridadi. Kambalekera bino ebigambo bya Bobi Wine tweyongereyo mpola mpola. Parliament clearing house nali mu parliament eyo yali nyonone funa atani tamongo yajitukamu atene kujaga bagira ngomunafaza dekalira nikisuka parliament yo nyumba ya kuisa zidiru. For example lwachi ngamba bwenti kuwecho okusinzira ku budget ya parliament buli lutula balu budget ingire bilioni 5 bilioni 5 ze milioni 15 eza bagendo zisasoleye mwe abawibo musoro kugamba bilioni 5 ogenda okutula eguru, bilioni 5 ogenda okutula Masaka, bilioni 5 ogenda okutula wa dayenga mudwairo eguru temuli chuma cha kansa. Bilioni 5 zo sobola kola cheguru, sobola kola chimboganda, sobola kola chimo west nga tuli wano abantu baffe abatebereza batebereza nti abantu abasu obasuke 10 balaika ebabikiddwa kasasireyo nga nemirambe gimu gikyali wansi wabula bilioni 6 ezisengula kasasiro w'ekiteezo oyo. Olunaku lwa leero minisitule yagambye tebasobola ku deployinga ba medical interns kubanga tebalina sente. Genda mu ddwaliro lye wamwe lino mu referral hospital yonayona
Ola boba malagala mwekali agamala boba sawa basasula bulungi nyo. Orede waliwo enyumba eri designated ababaka ba parliament bawe kwa mafuta twabagulire moto kampia. Naiba gama tia a katugende tesezeke guru ezo bilioni 5 tugende tesezeke masaka bilioni 5 chanja ule chechi gendo kuwamu sigama ntiba genda kuita na abatu uze jeba nanga be mbalala mkungane tugenda kutesa nuda just babaka ba parliament boka bagendo kutesa chichi che bagendo kuteseza mchitundu echo che batasobola kuteseza wali mu parliament awasasule ezo sente ne saving bwa niziyamba mugwanga so chona chona chigendira mu wastage okwejalabya kubanga weziri of course ba service provider bonabona babu nja kusanga nzende tachi no nzende tachi no nzende kati omnomba komu ya chogeddeko alion and I agree with him disende bayinza nokuba bazitemye temyedda kati ngabali mukola accountability situkiriza nyo mubyakulonde lanze ngamba abantu tibobo tunulira kaluluko kanti kekagenda kuchusa ensi au uli kubibyo na ate toina kava akolwa nsonga banachemalira bagwa ngakalute kanabawo bagwa mukalulu bagwa nakalulu ngakawede but most importantly mukulonda oba mu democracy mubaita okufuna legitimacy tuli wano tuogera kubanga bantu banonda okay Museveni byonna byonna bikola naye kuba nti siri mukomerero nakulwaliro kuba naye awimuka ate italinga mutabani we yeye kyakyali muka akantu yamanya nti kino kya buswavu ensi yonna ekirabye so ye legitimacy gye tutambuliramu ne twagala okusigaza nga abantu bawa confidence nti ekigambo kyamwe kye mwayogera kijja kuteekebwamu ekitiibwa nekiteekebwamu ekitiibwa nga namwe mbyenyigiddemu nsooka kwebaza abavubuka abo olw'okutwala obuvunaanyizibwa bwabwe mwandisi omu Frans Fanon yagamba every generation must discover its mission and then pursue it or betray it buli mujiji gwina okumanya omulama gwagwo nogusalawo obusazi gugulyemu olukwe oba gugoberere so abavubuka b'omulembe guno balaba kye balina okukola era ne bakikola njagala nnyo basaliutinga ate nga maze obbeebaza mbayuzayuza kubanga bashayininga torch ku buli bwenguzi obaali mugenda maaso mu paliamenti sandinkoze bubi singa ffe aba NUP ffe twayogera ku buli bwenguzi obwo ffeka naye bwe twabogerako naba NRM bavaayo ne babogerako ne baza n'abaka ba paliamenti bavaayo ne ba signing ne motion nga baagala ebe represented ensonga ebagikubaganyeko ebirowoozo naye buuza bannaffe bagamba tebalya nguzi naye ate bw'oba tewalya nguzi lwaki toyagala ensonga eyo mugyogereko bw'oba tuli muli wanguzi kyegezo li confident wekkiririzaamu then ensonga eyo gireke bagirete ku floor ya parliament bagyogereko naye gwogambye anze saba saba naye n'ensonga eyo temugyogerako mugibike wansi w'emeeza temugyogerako ekyo kiragaki so nebaza nnyo nti abavubuka abo basobola ekyo nakyo kijjayo esina ekiraba kyakwatibwa kitya of course dictator yena yena of course omubbi yena yena ng'okwata babbi njagala nkubuli nze nakulira mu ghetto naye omuntu omu bwe yanyakulanga akasimu bwati nadduka kati muba mumugobye olaba ono omulala ajja yabadde kubi naye gwagwa oba omubbi akubirawo olukokola oba nakube akalipo bw'olemerako ne mukwata omubbi mugenda okulaba abavubuka bavuddeyo ate bali mu bakuba kitegeeza ki kitegeeza nti nabo babbi kati abavubuka bavaayo bagoba ababbi ababba ssente mu komishoni bagobe ababbi banitaamu nga babba ssente z'omusolo naye bagenda okulaba ate Museveni eyagambye nti ate avumirira obuli bw'enguzi ate abakuba emigo bafiirako temukwata ku babbi bange muviire ku babbi bange ekikikulaga nti emubbi nambemu era nkiddamu nti omubbi omukulu mu Uganda ye Museveni buno obubbi obulala butonotono owebbiriyoni owebitaano oweki ababbi batonotono abakozesa bukozesa ate ekyennaku nabo ne bakkiriza abakozesebwe.